Kiikyo munagana bugaanyi okukkiriza. Kiikyo munagana bugaanyi okusiima mukiraba. Kiikyo ekirevu. Eyali omuwala anyirira nga ssaawa zino eno yeekyusa n'afuuka omusajja kyewuunyisizza abantu okubeera nga yatandise n'okumera ebirevu. Njogera kwani? Njogera ku Queen Beyonce. Ssaawa ziri yali yeeyita Queen Beyonce nga kati we yeekyusa n'afuuka omusajja n'atandika okubeera nga yeeyita King Beyonce. Ssaawa zino eno yatandise n'okubeera nga amera ebirevu. Yatandika mpola mpola ng'agamba mbu ye okusinziira ku bwe yali omuwala mbu yeefiiringa nga talina kubeera muwala ng'alina kubeera mulenzi. Kyatandika na feeling we yavaawo okusinziira mu yali mu United States of America, mwana watu facilities ne surgery zonna zisoboka bulungi nnyo okubeera nga zikolebwa. N'agenda ne bamukola surgery ne yejjako amabeere agali ku kifuba ne bagasalako ng'ekifuba ne kifuuka flat. Teyakoma okwo, mwana watu we yagenda okujja wano mu ggwanga erya Uganda ng'amabeere agaggyeko atandise okwekubisa ttatu n'ennyambala n'ekyukira ddala n'etandika okubeera nga efuuka y'abasajja. Mwana watu n'atandika okukolera ddala ebintu eby'abasajja, n'agenda mu gym n'akola akanyama, omubiri ogwali ogw'omukazi ne gutandika okubeera nga gusiba nga gufuukira ddala gwa musajja. Ssaawa zino eno waliyo ne zikemiko gw'abadde takimanyi musajja ng'oli eyo atomera birevu. Kemiko gye ziri z'osobola okubeera ng'okozesa ebirevu ne bitandika okubeera nga bijja. Yatandise okubeera ng'azikozesa. Ssaawa zino eno ze njogererako kati n'ebirevu kwebiri. Eyali omukazi tokyasobola kubeera ng'omululatinga mu akyali kikazi kinirire kirina nnyasha abasajja gye baagala ng'ekirina figa ennungi. Ssaawa zino eno nga musajja awedde emirimu naye n'omala omuyita Queen abula kutemaatema oba kukuba luyi, kubanga ssaawa zino eno yeeyita King Beyonce. Oli eri ng'amanya akozesa ga Queen Beyonce. Neera ng'ono socialite abantu basinga okubeera nga beebuuza ti ne Ssemudondoli kozesa Ssemudondoli yali mukazi kati Kasuku teyatubuulira. Kasuku abakazi babayita batya Namudondoli, kati bamanyi oba ne Namudondoli oba naye yamala dda okubeera nga amukyusa oba ye akyali ku original. Ssaawa zino eno abantu beebuuza akyagenda mu nsonga atagenda mu nsonga, kubanga ye musajja w'omutunulirawo ti musajja awedde emirimu n'ennyambala, naye munnange ng'ekikula kye Katonda ng'omuntu yamutonda mukazi kati ali awo. Banene bayita batya ba transgender eyeekyusa okuva mu genda emu okudda mu ndala. Kino eno nno kiri ku Munnayuganda, si muntu mulala yenna yenna, naye nga teyasigala nkuleetera updates zonna ku King Beyonce eyali Queen Beyonce. Bannange Stan takyatuma kati yeesitukira ze comments zensinza okubeera nga ndaba ne caption ku ka video kaneeno, naye gyasigala nku updates gwe ky'onokola subscribing nga notification bell. Nzikiriza nkutegeeze ku Sheyi Ssebugwawo azze okubeera nga akutaasa ennaku n'embeera embi mw'oli mu kubeera ng'oyita, naddala ggwe ali ebweru nga visa egaanye onoonyeza omulimu gugaanye empapula zikutawaanya ssente zikuyita myagaana gyangalo otawanyizibwa ensonga z'omukwano. Sheyi Ssebugwawo azze okubeera nga akutaasa ennaku eyo nga akulombera edduwa. Mukubireko ku ennamba y'essimu tojja kubeera nga wejjusa.